Medical lifestyle, Zewaswa Emmanuel, Mujeva Kojemukura, and Suvida Murunji. Tugenda maso n'ebyobufuzi by'ebisinga obuzibu mu industry, n'abagamba entertainment industry ne politics byegatta. Tugenda okumaliza nga entertainment, politics amize entertainment. Buli kimu kiri awo awo kyetololera. Waliwo otalo olwabaluseewo wakati w'abaana ababiri, Jacob omutuuze n'omukulu Edward Sendi. Bano bombi bakozi ba ku Nation Media Group era nga bakolera Dembe FM section yeyo. Omu akola program ye kiravulavu, omulala akola program ya Talk and Talk ku lwomukaaga. Then omulala akola bagita Corner Africa ndowooza Jacob gy'akola akawungeeza awo saawa nga 10 n'okudda waggulu. Then ate Edward Sendi bwe yakola Talk and Talk ne kasuku emisana. Edward Sendi agenda afuna interview ne munne ku channel yaabwe bwe bakolera emirimu gyabwe omukulu kasuku. Mubuuza kubikwatagana ne politics entertainment ebigenda mu maaso. Topic ne gyetuyetengerako ku Jacob Omutuuze. Edward Sendi avaayo agamba Jacob Omutuuze kitakwalifayinga, tasaanye, taina na kwesimbawo mu Buganda muno. Yakola statement egamba nti Buganda should be for Baganda. Ekintu ekitawulikise bulungi mu matu g'abantu ab'enjawulo. Ebigambo nga sectarianism, tribalism n'ebirala. Okusinziira ku bigambo Sendi byagamba, yagamba nti buli muntu yali wadagana yeesimba mu region mwava. For example, erinnya akuguzibwe Jacob. Jacob gwomukino kino gundi gye tulimu eno, politikisono gwe tulimu yaleese ebyuma by'abantu n'okera n'olya nti tegusuulwa ye ayimbisibwe Innocent munyankole bulijjo. N'owulira nti akuguzibwe Jacob bukyanga tubawo bantu bagabujo bamanyi Muganda kabisa naye amanyi agavuddeyo ku origino. N'agamba nti omuntu nga Jacob akuguzibwe mbu alina kugenda n'avuganya mu Kabale Lusheni Western Region gy'alina okubeera. Era n'agattako na saaka ekyokulabirako ng'agamba nti waawuliddeyo mu biru Sendegeya Nsubuga n'abasigadde nga mu biru ow'emmamba agenze n'avuganya e Kabale mu banyankole. N'agamba nti kino banayonka yali batagenda n'avuganyiza eri gy'akola ki gy'azaalibwa ne yeesonyiwa Buganda. Ekintu ekitasanyusa bantu banjawulo era ekintu ekyatabudde ne Jacob Omutuuze n'ayanukula n'omuliro guli gwennyini n'amwanukula n'ebigambo biri ebikankana nga bw'okiwulira. Okusinziira ku Jacob Omutuuze yavudde n'atabukira Sendi n'amulangira emyaka emingi, n'amulangira obusosoze, n'amulangira okufuna 300,000 ku lediyo, n'amulangira okulya enguzi ya miliyoni 2 alabika nti amuvuma. Okusinziira ku Jacob yalumiriza Sendi nti baamuwa obukadde bubiri omukulu oli amanyikiddwa nga Haruna Kyobe. Haruna Kyobe oni yali mitu ya sports ino dola ku side ekwatagana ne side yawe ekwatagana ne gundi ne Vipers. Haruna Kyobe wakulanga ni Vipers ne yaludde muko nga duka ekintu kya Vipers kino oba okitegeera. So naamulangira nti yali obukadde bubiri atandika okumuvumaavuma naamuwoninga naamugamba nze Sendi nkubuulira amazima nze Jacob tonsaagirako ndi mwana wa ku street nja kufa naawe. Naamubuuza ekibuuzo bakiwandika mu isitumugundi y'eggwanga nti omunyanko talina kuvuganya mu central. Abafuga gavumenti eno abasinga obungi nga banyanko enda banyalo naba westerna bo kyawandikibwa ludda wa owokitegeera. So olutalo lwaba luseewo wakati wa presenters ababiri bano. Jacob yagambye kyewuunyisa nnyo okubanga mukozi munne gwe wakola naye mu Nation Media strict ku Dembe FM yamuli emabega okubanga bamutengulira ekintu okulabika nti bamulemesa abantu bali bulinde bamusupportinga owokitegeera. N'amugamba kimu Edward Nsonyi, Edward Nesonyiwa yawonize n'amugamba mwesonyiwa amulabe bulabi si yamuleeta si yamutroducing mu industry azengayo ha muganda wange ebigambo byabadde wali. Ato musajja Jacob nga yanyizi yavuma kabitova ono lumu yabafuma bwanywa amazzi bwabafuma bwadda n'abafuma bwawa kati ono ja Sendi katulinde kyekinaddako naye nga byebyo zendooza sometimes ebintu bya sectarianism ne mugundi yaffe mu bagita batya gye tulimu constitution ebintu bino ebya busosoze mawanga tebikyakola makulu byaggwawo tribalism tebikyakola makulu omuntu tuvootinga busobozi. Busobozi bwe tuvootinga kyekisooka ekyokubiri ono omwana oba yaakuguzibwe Jacob naye akulidde muno mu Kampala kati omusindika e Kabale amanyiyaani wati ababeeranga ne Kabale tamanyiyo nga tayina na famire eba n'omu kati batinde babonna babadde bali muno bavuganya oba okitegeera tinde wali muno mulubaga mwakubira ekintu kyo oba okitegeera. The problem is Buganda is the central region of Uganda whereby Uganda ekunganya buli muntu gw'omanyi
ekintu ekizibu ennyo okusanga mu West. Kizibu nnyo omuntu okuva muno. N'agamba nti agenze embalala. Shema, Busheni yiganga n'abasigadde. Mbw'agenda kukola. It's so hard. Bwebanga basi efulumya. Basi namba ng'efulumya abantu 10 bagenda kukola. Ng'efuluma. Era ng'efulumya yako nga 15. Arogaleka nga byakolera Busheni asula Kampala. Chokata buli azinya basi okuva Busheni okudde Kampala. Abaze kukola. So central region tuenda ngejweza kwe walamu bantu bavabari wa Buganda. Why? Buganda is so mixed. Yane resi ya Buganda jia kutuke kwelele. Abaganda origino. Bajia kutuka wakuwem. Why? Intermarriage zisu se Buganda. Chechisoka. Intermarriage zili nga intermarriage zi wano Buganda. Ziti dobu nji. Watch together. Intermarriage ziti dobu nji nyo. Buli ajia asibira mu. Omunyankole wano. Omujapa dola wano. Omunodha na wano. Bantu wanda wakuwela wano. Why? Because this is where this land of opportunity. You know what I'm going to America? You are land of opportunity. Uganda, you land of opportunity. Yama, you are Uganda. Bulimdanozo kunonya saint at a tender age. Aja wa nubu central. Kati ya manduwa jamu nuna veda mune miyaka ni miyaka ni vazima muna wakala soa labanti. Uganda weni na age uda abanto batalipa Uganda. Tuwachi. Tuwasongemu because lino kunga nilo. Bulimdanjane vizu vienda jena visura Kampala. Na visura wakiso mkono. Chovula wa Uganda back in the day. Kocha suwa kufuna Muganda ngalipiwa. Mkacha aliyo. Why? Neche zibu nyo mduo kufono mbagena mbara kola. Oshite gena. So, awo, wakulu wana mbija kwe tereza. Mbija kwe tereza. Echo necha kuzi makulu jitu cha sectarianism. Sako ne na tribalism. Tipi cha kola, yubia kwao. That is old fashion. Ane chida atuwa wale nyoko kena kena kubitu kena tuka saa. Every time kwenye nobe lango chiba kubuza kwa ino chonge lako, ino kuchadu libinga kwa, ojite gena. Sometimes wabali zoko zensomi. Now like this issue, so as most of them you can discuss about something else than you could get up saying could Jacobo was the gear. You know, you know, you can't get up for song and then you know, you are. But look at the one I'm already. I've had a girl of Pedanga will issue the ad lib on it, will issue a joke, get up, will issue a jam mass, okay, I'll get up, you'll get up, you'll get up. Do you know if you'll get up? I was the gear. Oh, my soul causes me. Sometimes. Tuwe weko limits, omanyeti katechee chocho, ebu vye nenye, kile ya kena kubwa maudi, lukua tuyo gede ku Jacob. And then, politics, wata kena tuko mia, ze wa Sir Manuel.